za logo sama kubugo na kiba na itama kutuka wano letafe chitafe umukolo kuno tukuteka mikono jo chitafe lika kukuwese chitibwa sabibyo nanga pita mnye Yesu Kristo amina yasingira byona yasanguliro kufa esibuko ya birungi kandane ye Yesu simu beko Yesu yeye nzija mubuti ova kufa kangine makombe ya risukiza aje yasingira byona yasanguliro kufa
bukenke buli wano modernity, the cause of moral decay. Superior household, ilavye, it's a talent show. Wano kumutundwe Young Christian Secondary School. Ani atwale mbuzi, ani asingo kola chino. Ochidava, onyumirwa, mwawani, ani ajitwale ntani, achitwale chikopo, ani atwala mbuzi. Wano kumutundwe Young Christian Secondary School. Waka wetuli, it's our talent show. Nethimu ya fe, modernity, the cause of moral decay. Tuyiriba. Wanawaka ku Hope Channel Uganda program ya fe, the amazing heroes. Watu sanga, tonako rale rotuli wano mutunde. Habana bala gabia bali nao. Habana bala gati yaba sobolo kola. Habana bala ganti nange sobola. Okusoma kwoka ebitabo si kwetu tutwala wabula nebirala bisobola tutwalamu. Hello. Hello. Your name? My name is Naiva Escol. Olimu house chi? Ontario house. Ontario li ali akumeka? Twali bakusatu. Modernity, ekyusize ti empisa yaffe. Empisa zaffe ngaffe abavubuka. Empisa z'abavubuka ennaku zino zikyukidde ddala. Okuviira ddala ku tekinologi alinnya ensangi zino. Abazadde beesuddeyo banagamba tebakyafa ku baana baabwe nekireeta abaana empisa zaabwe okusiiwuuka. So ng'abazadde tubakubiriza okuteekamu amaanyi okuyigiriza abaana ebintu byasaanidde okukola. Oinako ogambye tekinologi mumukozeseza mutya n'akyusa empisa zammwe nga mmwe abavubuka? Abaana abamu bamukozeseza bubi ddala ku ngeri nti nno nganiukalikyamubweganti nobaba balina omukozesa mu research niosanga olusa abaana abamu bamukozeseza bubi tamukozesa mu ngeri esaanidde. So Mutundwe Young Christian Secondary School. Olwalero wetulituli mu lunaku lwaffe olwa talent show. Abaana balaga kye balinawo, abaana balaga kyo kye basobola okukola, abaana balaga obusobozi bwabwe, abaana balaga nti apart from ebitabo byokka tulina nekyala kye tusobola okukola nekituyisaawo. Mutukkirize ate tubongereyo. Houses zikyatuleetera tugenda maaso omulabi waffe owa Hope Channel Uganda program ya bife, the amazing heroes. Tosubwa, tuchale tabulezi. Tulina wana bakete. Hello, mami. Hello. Good afternoon. Well done. How is the day? Olunakululi rutia. Obirabi otia, vigenda bitia. How is your love? Sikati kako, enetuala. Na akatuka sina bakubiraba. Wakatuka. Omulamu gwaffe gugamba modernity the cause of moral decay. Modernity eno ekyusizza etya empisa ne zivunda mu bavubuka n'abaana n'abantu abalala. Empisa zo. Mutugamba tetuli ku mulembe gwa .com. Kati tubitwala kwewange. Ayayayayaya, awo wetuli atenzikiriza mukwano gwange nkutwale kubiddako saagala osibwe. Tuli ku Mutundwe Young Christian Secondary School. It's our talent show on Hope Channel Uganda. Owangalya kuba emiyembo oyo muzeyi yenza sotala muzeyi nakimu eyo maama osunye ne bere ate n'omukuba mito gy'oli nti egyengedde tegibawoomera. Ngamba tugende nkulinyire kujeri emanga kwekuli ejengedde kulembera togimanyi giri we gibeera. Mama kakuze ono. tugende kubanga kucenda bye emiyembo jo jajeko waka kabibe bikajo ne bibena ne feni. Si nakulekerera ate kati wotuuse. Muwala wa Bernard ombi guli mpepina. Guli rochu
sano sagana nyabu oro nenja samange swere neruma tuso kuwe mukabana gendabe bata zangu tuseninga katizolo kuchino chendi kono kiriza nyabu yakutunda byenina kubuganya sanyu tebere moto koja jivuge nene osoko kakase bunsuza kutupa malili jeneve mwechindi achogere wande chinswaza nyo sirina chakola mwala wa benado munango nzita kusabatu agarane munango mponye Nyaya house muwe chikumi. Whenever I walk around this village, my family laugh at me. Kwa yokuambela ganaga, promise. My wife,
the era you are in too. I do not say Kuoka. Our cousin will come. Bamba Kunami. Sifundeyo. That's what I'm yearning for. Nagandagan Bella Kokumulembe. Kaya Kumbella Gandula. Nam Kazi Kwe. Where are you going to go? Yes. See how you talk to me. On the Ranga Osas, so you have to say, if you raise your voice, I raise mine too. Remember, we made vows. Remember, we made vows. Umwami wange, kusubiza okugonderanga n'okussanga mu ekitiibwa. But that all changed. You are a different person now. Get out of that perspective. Everything changed. Katutambula na mulembe. I know what to do. Let me go to the chairman. Yanaba tuamula. The house, you know our goal. And also, bring that phone here. Bring it. Tata Ruthie! Tata Ruthie! Aba, check together, master. Mama Ruth. When I just saw a bed, I came home. Because you're a big girl. You can't say that. Mama Tata Ruthie, what do you say? What? I don't want to. Mama Tata Ruthie, what do you say? Check your expression. Jaga gena na mulembe. Jaga gena na mulembe.
Osente wengu wabu nanduwa mbumuwa nagea nagula mgoe utategerekika. Ayaga ya beyi, ayaga kugenda mchibara, tuwanga jaina sente. Nza mkazi antami, njaka mkua. Njaka mkua yo mkazi. Baja kusiba, baja kusiba. Kakana. Yokuwa tachimani inti. Mkubo mkazi timi. Baja kusiba. Kaji mkole timu za jamu na mkubuli devyo na mkazi vyako. Neto na waku msasira. Ndeka mkubo mkazi. Ndeka mkugani. Ndeka mkugani. Kaji kankulize. Kankulize. Chopa anze vyo fumba na vyeso yuwa. Kaji mkole timu. Kaji mkole timu. Mkole timu. Ola manze mpeyo. Eyo jensa. Eyo. Baba genda kumulembe. Aka to mulembe kwa kumono nyo mkazi za gamu. Baba genda ya kumulembe. Ola ndewe tuinawani. Biyavwe. Biyavwe. Biawe. Lato wali waka pia kata ambula. Kapia chi. Soko ndi emu. Nenda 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 nenda. Inze. Zisa chiko yetu chogambi. Inze. Hapo kutawa wanda wabachanga nzako lebi. Inze nye visiaga. Uramule mbo kuliwo. Sisora kulia visiaga. Sisora. Na ino mchaya waneno. Tacha tege na ino za wageno gina kudango tege. Ango ina kumagezi. Kwa ya mkanga kumagezi. Ne oze wageno mwehi. Nok no mulembe noko maunga kwena magezi nze nyabisiyaga nedda nedda avaza njagane mchawanga noko kangusu njagane mchawanga jistu jakwete nenga sije bisiyaga homu kya suni so oy mukazi musaje tatekia oh zefa zineno zigena kukunywa baba checho tata ntaina jolaga mukazi kwe banna Mama Ruth! Ha! Saa kwa venda nyo mwili! Mama Ruth wali itande! Toina jolaga! Mama Ruth mbala satu! Toina jolaga! Mama Ruth ejo! Sikuta! Mama Ruth mbili! Toina jolaga! Mama Ruth itande! Nenda kuya kusatu! Sikuta! Mama Ruth wali itande nenda kuya kusatu! Wale wanda! It's not big limp manage! Tata Ruth! Mama Ruth! Hello! Hello Mami Ruth! Ruth, why are you? Ruth! Ruth, why are you? What is it? Ruth, have you seen this? Banae, this is not me. This can't be me. Banae, this is not me. Banae, this paper lying. This is not me. This is not me. This is not me. She said she want to do. That is not me. I get it now. What are we going to go? That is not me. Linda kusina kumara yu. Gabe tu kamuchi watu. Yo gira bula. Nambi, I'm so sorry na yesikanda kubit na msikanda kuta mkwa mbana skaji nyipi. Sita mutu ala simu kusomero. Mama saba kusonyewa. Mwana wange. Aba, sija chiri wa. Sija chiri makagan. Eh? Ole mwana wa Maruthi. Yoyo, chia mani. Yoyo kwenda ya kumutimba kano mga liwelele yena. Eh? Omu neme kututuala wa yeva nani. Eh? Omu, ila ulula vyevyo. Mbede nsicha kukonjo ya vimaka gani. Nelo la vyevyo ni ngamba, sikela vikonjo kasukenda ya mwala wa mwono. Eh? Omu neme kubatu usisa wa nani. Aba sade mwa wani wade waka ambo wa mwana wa utamba la wati. Na ya mwala mwene tedo kwa mwala wati. Rati mchikola wa mwati. Mkuluche ya manisemo. Msaba kumuso ni wapi. Obweto wase kangutuwa le kwetondele. Sa omulembenga okumani bagamba tuwa bana masimu tukabaga kozese for research and other things na ye tete seche samanya njo mwana kozese simu yeta go banga aliko supervision yo muzadde
chairman era chef suwiza omwana oyo kudamo kwata kusimu gaina supervision yange so eto chigonjedwa era nsaba bazadde mwenna mwe bulirya mutereza abana bamu nawe mama ruka bulirya mwana wo nga bujjo badokola na ichiya mantwe yanzisa tweyanzege together we fight immorality in order to survive modernity and its effects. Heroes nkujukiza ntuli wano ku Mutundwe Young Christian Secondary School Chitokota City sanikire tujukiza house yo Michigan house tuli mwali bakumeka baba kwate chasoka omzanyo kuzanye ndabye wa kamera nga atamuzanga buli omugumu kuteko tuwaye cho kuiga kusindira ku muvubu ngeri joli omvubuka ate no mulamwa gwa fogwa lero zengo omuvubuka nkubiriza bavubuka banange tukoze sama simu abavubuka asinga tuina amasimu tugakozesa mu ngeri mbi abamu naye mbakubiriza buli muvubuka yenna alina essimu fuba okozesa essimu yo ekyo ekigasa tusobole okugifunamu wadde tuli mu mulembe gulimu ebibi naye gulimu n'ebirungi wengazanye ne maama tuweyo ekyokuyiga gwenga maama nze nga maama nkubiriza abazadde mwenna temuleka baana bammwe ebiseera ebisinga kasita abazadde batuwa ebyokukozesa bo batwesonywe ne balowooza nti tujja kusobola obyekozesezangaffe naye twetaagako supervision yawe n'okwongera otulungamya olubira kifo kyakumeka mwenga Michigan kisoka nenjagala nkulabeko nga balangiridde abatwalabayo bange kale katubalagalize emikisa ate tubaleke mutegeke ebirala tumirako ntumirako mami wange yonna gyali tumirako dadi wange ne muganda wange Joy Jessica mbagala nnyo ayoye mukwano gwaffe tukyali wano ku Mutundwe Young Christian Secondary School nzikiriza ate tukutuseko ebyokya Bana tebayeze rujja kwegamba Mama chikaba Mwali mwami Abana tebayongosiza rujja Bane mwami abana bayagidda dokwelo rujja Mwami dabakolaji Labechi dabako rujja lulinga chumba cha mbizi Nimwami kamba ite Mama chikaba Wandi mama Jawan Wandi mama Nachi Wandi mama Dokolaji Sama kama kulonjo so rujja ne Mama chikaba. Mwanje mwana. Engeri jenge na kumulimo. Aha. Kangendo bude bwande sedda. Oli kankwengereko. Eh. Ngenda mucha. Nena kuza abana. Bana bange. Kale kuyonja. Mukoze banange mbalabye. Mama, kwandi mwana. Baba satuge tujja tumulamu kukatini. Aha. Otumaliza tujja tu. Leka malize kwano mpola byenkola akolano mpola. Kale mama. Yo baze kati nkolechi. Kwanza kana ndere kwano mpola mpola. Good morning, class. Good morning. Yeah, my dad. Yeah. When next one, I go down boat. Atan. I go down boat. Atan. Come in front. Madam, I go to your car. Come in front. Papu, you're going. Class quiet. Madam, I'm so busy. I'm staying quiet. Next one, lay down. Yeah. No, that down, down, Zara. Is that them? Next one, I go down boat. When next one. In my school. Straight, lie down straight. I mean straight. Don't you know that? No, we'll be fine. Lie down.
lie down. Lie down. Go home and bring your parents right now. If I give an explanation, right now, go home. Tulava tuliku Mutundwe Young Christian Secondary School Elangeno ye Michigan egenda kutuwa maganda obwana ulava nyava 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 alo alo obwana obulava baganda tuwagaligona galige nyini ago ago egewa ago muluvirye mengo eno ye Michigan House nkugambe eno ye item esembayo twasaga sagana na wevera wevera gambe dala mbutufu obwana buno bwakoze eno dansi nyabo mbuzako hello hi yebale kaole oganda zina mazina chi maganda kasoko cha kasigo kunyumira kawesunze Maxim tuwemu tuwemu kuli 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 atulabye kwe tuja tuja lindirira tuyole kanjo tuulele cha program ya fedhe amazing heroes oralero mulamwa gwa fe kubate kugamba modernity the cause of moral decay modernity yo mnadala mwa bavubuka pa bavubuka koze tia kukuchuse chempisa cha fe modernity the theme as it goes modernity as the cause of moral decay chochi tufu kubanga obera ono like as the youth they meaning things kale betwe kwasa netugamba ntino simanya mami I'm going to study using my phone or what but netu eninga aponga esimu tuli mujikoze se chintu ekirala nze sijja kulimba it's esimu you might be with your phone but it's up to you as a youth a young child neogamba ntino nedda I have this discipline sigenda kola chinene chintu kati awoberera ku simu yo kati nzolaba I have a phone yes but esimu yange sijikozesa bintu ebimu kubanga manyi kyenjagala n'ekintu mukama kale I know God's plans for me ahead so I just decide to like ebintu ebimu nembireka oba n'esimu sometimes nenjiwa mami nanga mami you know what I can't concentrate with my phone nenjimuwa nagisigaza so era modernity abasinga tubalabye bawabye naye tusaba ntino
tumade tukomeo ku ate kitandika nawe era kitandika nange gwe kenyini wegamba mami nedda ya esimu yiyo sisola kingenda kusomera kubango bela kuri ozanya game bichi ngatusubula ku concentrate nebitanyuma no ebitakugasa kati aono gama nedda nedda kanjireke kati noji wayo kati lero mbadde njireseko onyumirweko kale bwetwe kufana nyi tumira oboka antumira ko ku mikwano jange mu other schools Liberty Secondary School my former all level OGs and OBs then antumira ko ku mami ne daddy wange mbagala nyo Mr. and Mrs. Wambale nentumira ko ku sister ange Rebecca my big brother Ram Rocky a lot of them I love you all and my friends muhenda bako chobagamba holiday and sabu sabi let's try to find something useful to do wobanga osobola ngo mzade wa osobola if you can't go for holiday lessons cause ibe azituyamba ko funawo activity josobola okola maybe okuyiga okutunga engoye okutunga ebintu ebyemikono kubanga biyambako era tojoganga mulimu wobanga mami wakola a certain work oba mukasasiro bambi gena omuyambeko kubanga kyekikuyingirizamu sente Hope Channel Uganda. Yes, Hope Program TV. We enjoy you very much. Right now, truly, Kumutunde Young Christian Secondary School, Senga Bagamba, Ontario. Okubeno wansi yesose. Tetufayo munange. Nedda. Tetuja twale echo. Yade sina umanya results ye. Nenga naffe. Neba nawa tewakituwadde ekifo. Abaana bataddemu amaanyi mangi. Era fenna I believe that we are winners. We are not losers. Ne tutakikola kati. Ennaku endala jezi. Webale nyo webale ddala. Mukwano gwange webale nyo webale ddala. Kwezaamu maanyi. Tuli wano ku Mutundwe Young Christian Secondary School. Ng'ate ekiriwo. Vibe tugenda muchi mu mazina oba masoka Thank you.
Kamagu, I'm gonna play Angelia. Where is he?
Kamu mzina ama mtu mwanjulire. Hey yo mother. This is my girlfriend. Oh? Oh mwana wange. Oh mwana ngoza ne bana ga munyambe. Munyambe bana ngo mwana wange. Amuse. Andrew School. Hello. Abazade muri bulungi. Kangenda kuono. Hello. Hi. Aha. Oli mubuka oli bulungi omulembe kuonone kutya empisa za fe obe empisa za mwe omulembe kufubola banga ebintu betulaba obamu abavubuka tesanganga bitusika butaba butaba na kubulirirwa oba okubulira banga kuno okwenja olokuva mbakadde bafe olokuvanga ababira abakola tebana budde bafe tesanganga omulembe nebibirawo bila bitusika naye bwe tufuna okubulirirwa nga kuno okwenja olatenga bibira biduma tesanganga bituyambira ddala obutava kulamu olaba bani abali abatandise okusika sika kunte Ente. Hey, how is your delivery? Where is that so? Kusika sika kunte. Spiria. Spiria. Baka gambi ye. Obochilo oze. Why Spiria? Item tige basinzo kola no gambe ye. Izo bai sao. The poem. The poem was on point. Eh, no Spiria vao. Nyabo. Nandi jigobye na ye genze. Mama. Oli bulungi. When now we are going to that mutu no yasasude. Yeah, yes. How's Jessica? How's it? Eh, jola bange sika. Superior. Raju superior. Mwana wali mu superior. Mwako. Kakoledde dala. Kakoledde. Tuwe yecho kuiga chimuka kwa abadde akalaba. No mulabi wape. Echo kuiga chenzi je mu poem. Byebogeddeko byonna bitufu. Abaana betabye nnyo mu bisiyaga. Abaana abawala ne bambala bubiri. Ate abazadde ne babawagira. Naye ekyennaku nti abaana bano bye boogedde. Ate kijja kuba kibi nga tusanze nga bo bennyini. Bebenyigiddemu ebyo bye boogedde. Gwe ng'omuzadde owulira otya ng'omwana ddala byagendamu byakola okusinziira kw'omulembe owulira otya? Nze ng'omuzadde abaana bye bakola eby'omulembe guno omulembe mulungi naye tulina okufunamu ebyokuyiga then ebyo ebitali ku kale ebireetera like okuvumisa erinnya lya Katonda ng'ebisiyaga okwambala mini ebyo mbivumirira tweyanziza nnyo omulabi wange wa Hope Channel Uganda bifumita binyiza binakuwaza we mubikola wadde n'abazadde tebaliyo bana kuwala bakaba amaziga naye nga nkugamba buli muzadde lwakaabeziga tobeera na mukisambulamu obwo omulembe gwe mugoberera gulina bingi naate ebikyusiza empisa zaffe naye weegendereze Hope Channel Uganda Thank you.